nyingidde ekyoto kya people power. Nange Uganda ensi enyuma, Uganda ensi enyuma, Uganda ensi enyuma. But end of the day ensi enyuma Uganda. Sitira kujja naye ekindeese waliwo kyali wange ava mu kampu ya people power, ali ku page ya people power. Guy alina respect mu kamwake, ate kirabika tamanyi nnyo binkwatako bingi. N'abantu abadde balaba ku page yange bannange nzokera ku makya okuposting about ekintu kyempulya ku page yange. Tegeeza nti no saagaliza Bobi Wine, njagaliza Bobi Wine nnyo ali wange ne kunaku barwe olupya lwakoze olumba president nanga bajja ko please play this song mu program yo ku email yange. Nanga it's fine because my work is to play music, which is okay. But end of the day nti nze audience chimanyi tosakira kumacha kumforcinga kwagala gwe kyoyagala njagale. Wano kyali ali ku page ya people power bamita Hamza Saleh. Hamza Saleh ali obakola bakadama ali somewhere musize bugundi ze buwarabu. Ekyo si kikulu nnyo, ekikulu kiri nti akyali wange nkuwa respect kubanga mukamwako oyinamu ekintu ekiyitibwa respect n'okutya n'okuwa abantu ekitiibwa. Nze kyokka ekintu kiri against about you people power guys nti mumanyira nnyo mwagala nnyo mutuyisemu nnyo amaaso. Ffe abantu tuvudde wala okutuuka we tuli. Nze sivangayo kuvuma muntu wadde n'ogu. Sikola nko video evuma muntu era sivuma nko muntu ku Facebook. But this time nze okuvuma omuntu. Nesiza kuvuma muntu by the way. Nze kubulira abantu abasinga obunyi nti omuntu okusirika taba musiru. Ano omuntu okubanga taswakira kumacha ku expressinga engeri jawulira kitegeeza nti abakataala. Tabakataala. Sometimes bamu omuntu asirika for the sake of tayagala bigende wala. N'ekirala ensi eri free. Oli waddembe okwagira kyonna kyoyagala. Oba wagira Bobi Wine, oba wagira Museveni, oba wagira Besigye, oba wagira ani, oli waddembe. Neza okudda ku page yange okumpemula. Okumpemula okunforcinga mu mwagale ekyenjaga. Mwagale simanyi munjagale kye mwagala. Mwana ba people power mulinganga n'ebinanka byesejja kwogera. Sisigera bavuma because I'm not that kind of person. Nenjaga bazaamu ku magezi muddemu ku magezi. Nti wiliyo kwagala ekintu tofola kuforcinga muntu kwagala kintu kyatagala kwagala. Bela nebibyo nange bere nebyange oluwaddembe kwa likinga page eno obogira ikinga because liro gaba like or don't like. It's a matter of liking or disliking. Siku forcinga ebintu sibya kuforcinga mudawo ne mumpemula ne mugamba simanyi ne bakubakaza abakulu simanyi ndi abana abato ne bakaka. Sincere speaking, Uganda je mwagala okufuga munatufuga ku pistol we mutyo munatufuga nga mugera mutuvumwa vumi mutuyisama amaaso. Bakoze bali ku Facebook kuno diwa nokende ku machengo ndaba nga mvuma Bobi Wine nateka ne bivuru byange mulabe ku page ya people power nga muga asimana agamba ko Bobi Wine yakuliye ekisinde ky'abantu abakuba obucupa. Yes na ina ochogera wende because characters are ina characters abantu babiri. Ndi radio presenter ndi critic wa music ndi mtegesi wa bivuru ndi tata ebintu bine ebyo nana mbino omuntu ogu omu ne okera kumacho kudda ku TV omuntu nambuze kibuzo nenjogera kitegeeza nti ato netike because ambuziza nino kumuddamu nga we nino kumuddamu. So mwaba people power abadde ne mutu efulira ka abakabi mutuvuma mutu wemula nolaba omukazi omukulu wavaano genda Dubai genda kolira family yo. Nze ndi mu Uganda sivangamu ntobedde mu Uganda wano buli kimu kye nina nkigasolinze lwange. Museveni tanyambyeko, Bobi Wine tanyambyeko. I do it myself as me. So mudde ne mutumanyira tumujja tutwalira mu nkwawa mmwe. Simba mutuliyisa basebo. Simba mutuliyisa temudda mutumanyira. Simba mungulira data, simba munsasula. Nze gulira data wange nemuteka ku page yange nentako bikimu kyenjagala okuteekako. Na posti ngekwatagana ku Timale nengamba sirabangayo comedian ayina magezi nga Timale. Saturday kontino mvumi Bobi Wine Saturday kochi ebigambo adayogera newunyiza comedian okubanga mukamwake atya Katonda. Nze sirabangayo comedian atya Katonda bukyanga Uganda rawo. Bonna ba comedian benda baba bavuma baba we mulaba bakola biki ne Timale yakoze ekintu kye newunyiza. Okipostinga ku page yange kijiri kwatakatetya ne Bobi Wine.
I respect Bobi Wine kubanga chali wangi because gwe okunyamba kwange ne Bobi Wine tebikwatako naye tokumalako emirembe kujja kumpemula ogamba tino ba people point bemujjo tutwalira mu kwawaza mmwe ye government ye mwagala eyo tuyisama amasono tumanyira fe tuli bantu bakulu sebo oli mukulu musaidio byoyina bibyo ne byange ebinkwatako byange ne bibyo sagala kumanya oba walidde oba towalidde bane fe tuyine naku yaffe tubonye n'ensenyi gye tulimu okutuuka we tuli bibadde byamagero n'ogwo noddeeyo ng'okwanga bakuwa free internet yonna gy'osinzira mu nsi gyonna gy'olimu notandika okutumanya tumalako emirembe temutumalako mirembe fe twekyawadda nze sivangayo kuvuma muntu nengenda kukeera ku makya nkwateka buloga kamu wano nkateke ku live nga bakakuba kibooko mumanyira ebyo mugera musinika ebinnyo byammwe munzije mukama mmwe sira wa Bobi Wine sina muntu wena gwendya ndya byange nekolera zange ntuyo zange okutuuka no wendi temuddangamu kunya samirako ebisirisi byammwe bemweyogeza I try to keep myself to become nokubeera nga kulinga nembewala nenewala abantu tojja kuveeri omanyire ku page yange gye neekolera oli waddembo jagala oli waddembo butajagala sikuforcinga kwagala page yange ate tojja kumforcinga kwagala bipopapa byammwe siwagira Museveni era sagala kumanya bikwataka ku Museveni to hell with Museveni byandadde na ku family yange mbimanyi naye tojja kumforcinga kwagala bintu bimwagala njagale simanyi ovuma Bobi Wine yani se wange yalaze kukumuka jana nsasulia mwanange school fees oba yalakende ku machana la sasulia abantu bendabirira mumanyira ebyo muddengu budata ba mu siru nze nyama jiri the city anze kunvuma nalabadda mama nge yango banga ne myaka 8 ekintu kyanvuma yanga ntyo Jacob sina mugaso ku nsi ebyo bemuvuma nsibye mbiwulira mu matu gange nsibye mbimanyi mpulidde nkuze mbiraba temwina kipe kyemugera kunvuma n'entitya kati mbamugera kuvuma njagala muvume mutugamu njagala ovengo kwesa manyako genyini onsange ogente Jacob nkwewulira otegenti nze wajje navanga mukutoba naita mutanuru okutukana wendi mudde ne mwasamira ebintu byammwe byekisirusiru nze nja kubavuma sivumangako bloga denogu satakingako muntu wadde nogu mpostinga bintu byange benjagala oba okyagadde nokyagala oba tokyagadde nokireka okuddako kunfula emboozi yammwe ku peje yange ku data wange wakimumalako emirembe peji yammwe yange oluwadde mbokera ku macho jani likinga oba giraikinga mbo bakusuza simanyi yagala bakadde mbadde yagala njogere nnyoko mugera mwasama yasama kati mpale mama mwagale nanti njagala bakadde njagala ndesere mama wo mwagale nanti njagala bakadde mumanyira wachi mutusibako ebintu bimwagala mutwagale oba mwagala byammwe chance ye okwagala oba obutayagala ate ani ona nkubira nkyayomba gusoko veeko mwe guys buli muntu ali waddembe okwagala oba tayagala ndi mu karantini entogonya ndeno Museveni ataddeko binanka nibye tuli mu nnaku mudde munja samira kuwanda simanyi biki wakitovaayo nolagaga olaba nze ngonodde amateeka gavumenti ekende ku makye tugambye musigale ewaka waki ogenda okukola ng'omanyi gavumenti egambye nti musigale ewaka mutujjeko ennaku yammwe nammwe oba omanyi nti no gavumenti egambye nti sigala waka waki ovaayo ogenda okole gotaba kiri mu nsi ensi abantu bafa mudda mu bitu bya kisiru munonya sympathy mbwa mmwe ngenda bevumira nze ngenda bevumira gwowulya nti no neewulira ng'omanyi nti omanyi nzaani nze bampita Jacob mbeera zana jangu omanyi kinzaani ebyo mudda ne mutisatisa nze nja kukwatako akantu akavubuka kama people power kati mujja kakasa nti okubusi mulimu abatumbaavu okusirika si muntu taba musiru omuntu okubeera nti no asirise teba musiru sinabakera kumacha kwatakingako Bobi Wine lwekyo because mukuru wange nkuze mu industry eno nga mulaba muwa respect mpa Banjo Man respect mpa Mitch Kiwani respect mpa Mama Babi respect but mwe ba followers be follow gono kaka oku mwana buchali mu wa people power muinegeje mumanyira mumwe muinegeje mumanyira mumwe kati mubanyidde mu kyamu nze nja bevumira kati nzagala munvume njagala onsange oneyimbe mo ganti Jacob wavuma people power oyimirirawo olabe mmwe mumanyi fa abantu juwaje tuvudde okutukano etuli myaka 8 abeera ku street ke wani Bobi Wine ajana namba na nyamba kuba Museveni ajana na nyamba wachi munkuba Museveni wachi munkuba people power mmwe
nze siwagira politics neste kingana ku posting a message enyumidde nganzo omuntu webe nyumidde it's well ndi wadde boji postinga ndi wadde bogano ji postinga sokera kumacha kumalako mirembe semanye jivayo oyogere nsonga eziri mu Uganda wacha abantu bafa nzaba tumo kufa buli muntu ayina okufa kwe Jacob nja kufa na wala video no jakufa buli muntu ajja kufa gubange enteekateeka ya Katonda yalega matiro ajja kufa wotyo yejjo kuba enfaayo no 40 yejjo kuba enfaayo nekirala kankutangaze mu simaye bavuka ba people power you can't force reality tosakera kumacha ku forcing reality Katonda wa asalawo nga yagala Museveni abere mu bufuzi no kolotya no muvume mirundi 10 Museveni ajja tufuga fena nze na atufuge fena twavuwale because tetulina magezi galaba maso je tulaga Katonda ya asalawo ani abera ku ntebe eyo era Museveni wanaba mukoyi ajja kujja mu switch wati chui amujjewo bantu banyinyo betulabye ababadde mu bufuzi ne wana bagenda nesitukera kumacho tumalako mirembe muntu mazeke mirembe tetukyalina bampede kanywene ku mazzi nkomawo temuvaako mbamwe ndi wakawange ebizibu binna bingi ndi mu kalantini zinsubiyeko nsulana mu ntebe pressure nina nyingi mudda mu nyumiza stole zammwe ate nkomawo temuvaawo Gasiya kamana okufuna amazzi wano embaso zimanyiriza people power akanyona Red Bull mfuna amaanyi mbaletedde Red Bull mfuna amaanyi bulungi people power munyinege je mumanyiramu naye kati mwamanyidde mu kyamu bana enga nsirise okuva ku makyamu ndiko munfudde emboozi munvuma mu bipeji byammwe munindira kamanyo gammwe olwokubanga newe kitiibwa saka kuvayo kwogera na kuwemula kintu nemoza nti ndi musiru siri musiru kawano I survived on my own nga mama ngene tatange bangobye waka nga nemyaka 8 goverero kwanga tino wagira Bobi Wine omanyire gomanyi waje nfudde okutukana wendi Gasiya olwokuba nti sagala kubaye mutikenzo semanyi kuwemula nange manyo kuwemula nene wa kitiibwa olwokuba nti omanyi je nfudde ne kiki enkoleredde ne sikera kumacha kumalako mirembe jange mu people power mwaka jirya kanywe namu nkyabavuma data wange mwe simayi people power binanka ni bisimayi bikimwe people power amazimwe ngenda kubevumira mmwe ngenda kutandika okuvuma buli muntu yena nvuma ebyo damu ndo muntu deno danda ngune ndo taliko okumvuma kumpisa isamu amaaso gonkoledde okutukana wendi gomanyi waje nvudde Bobi Wine nyambye ku nganchali ku street wani ngandagana omunkuba nzo kuswako ningo kutukana omanyi empisemo okutuka wano mujje mudeni mujje musinikira kamanyo gamwe ovuma people power ovuma Bobi Wine namuvumyeko kabaye no kunywamu mweze nabangi kankomewo ndeta mazzi ndimbuliri nebase nako numa abantu bafa abantu nina abana bokulabirira bagalama abana bali 10 benino kulabirira benino kuwa muchere benino kuwa kawunga tabaina kyakulya munyomeza tuno nkere ku macha simanyi nkole kimwe simanyi wacho ovuma Bobi Wine yani atagambi bwako ye namuvumyeko mujja mundira kama nyoga mmwe mulekera kunteka mibozi bya mwema ba people power nze ndikana kambata ne tobedde byange nja kuvuma omuntu atenze nasalawo nja kutta omuntu nze kate nkomawo temuvaawo nja bevumira aba people power ngesobolira nkomyewo mbalengeza kukima mazzi aba people power mumanyidde nnyo nasoka nensirikira akavubuka kali South Africa bakata MC Nomani kayimbi kanzira ku kalamba ne kanvuma nensirika ono simanyi ani bamitani ono kakensa nansira ko navuma nensirika aba people power bloga munvumi nensirike banga dene nga sibe sinyega kigambo ade neki olokuwa newe kitiibwa nenga tusijja kuvuma muntu wadde nomu kansirike ne kuno kimpitiriddeko mumanyidde nnyo kisusse mugere mumanyire bali bamulisa muninganga nebyammwe bye muina mwinege je muitetwana mu Uganda jobela Uganda yammwe mwamutufuga senga badde nera Museveni abawanyedde betu nzemba kuba Museveni nkwatayo ka people power akavubuka aka nendo kankasala asala obusorobo tekadde mukumanyira ade n'omuntu n'omu mwinege je mumanyi je mutwala muntu muli spiria temuli spiria wano temuli above the law eno free world buli muntu waddembe ku postinga kyona kyayagala
Oluwaddembe okupostinga kyoyagala, ndiwaddembe okupostinga kyonjagala, ndiwaddembe okuwagira gwenjagala, nawe oluwaddembe okuwagira gwoyagala. Waki mutumalako emirembe? But people power, you abuse the Bobby Wine. Namu abuse nze koddi. Namu vumye koddi. Muno nyo kulinyirira, muno nyo sinika ebinyo temulina byakola. Mubeera eno bakadama bwammwe temujja tumanyina tumalako mirembe. Nze respect somebody who will respect me back. But okera kumachana malako emirembe ne kusirikirira. Tesikeza ntosimanyi kuvuma bimvumo byemuvuma. Kuwe mulagwe mulimu gwe muyina. Kuvunisa abantu mannyo n'okola ki kati nze bulina kwa nvuma. Walwakede mwana kamano kunywa amazzi. Obusungu nina bulungi kuba people power mmwe. Ensi yafe mugifudde geyena mutandizo tutekamu ekize ekyali wanewa e Rwanda mwagala twettette ffe tuli mu Uganda waki mutekamu ebizeze byamwe by'ekisiru. Notunyanga abantu bafa ku kintu kimu kyokka kufuga abantu bali mu kufa abantu banonya posirwaze ekirwadde kiri mu kutta abantu mudda mwemola ki omusajja abagaye musigale waka mudda mu simanya atengenda kukola omusajja agaye sigala waka otutte ebintu ogenda kutunda ate nze mba kuba ye sasi ku nyama kwa muyina emputtu bana Uganda muyina emputtu sasi ku nyama naddamu ebya people power mmwe mfuna yekyo era mwawonanga muli ku Museveni falago mumanyira namudda ku page ye novuma Museveni noli akute simanye esimu yemitwala abiri novuma Museveni noli asura musimanya afuna emitwalo 10 navuma Museveni notuno gati ko singa Museveni akira kumacha nakwata yakavubuka kamu nakateka keruzirawo ne batunda ebibanja bya kajjayo mumuzanyisa nensi abantu balabye ebizibu mu nsi muno kanywa amazi nkyabavuma najja mu Kampala nga sinade n'ekikumi ku nsi yange nywa n'amazzi aganyonguga mwagala kunzijjako mirembe gyange mbwa mmwe mwani abanzijjako emirembe gyange mwani abanzijjako emirembe mu gyange mwaba people power muza muli above the law tosobola kutwala mirembe gyange. It's a free world. Oli waddembe okwagala kyonna kyoyagala nze bitanzimba saagala kumanya waba kuba abantu mu Kampala babakuba simanya abantu bafa as long as nze ndi mulamu n'omwana wange mulamu n'abantu benjagala balamu. That's all matters. Kuno ku nsi ekintu ekiri mu Uganda kiri about for God and your pocket kiri mu Uganda noko pansime gwomu tukubako naye byebimu byali mukola waki mutumanyira manyira simanyi oyagala ngotayagala Bobi Wine musango mama tunata kusula mu nyumba nze nja bevumira tachifude wakulwana biche wakufira ki na Uganda ze yanta mata madda Uganda yantuuka wano kuva mbuto bange nga Uganda yantuuka wano temuza ntimwina ekivumu kyemugenda kunvuma kyestafunyeko mbulamu bwange gwetebereza ku myaka 8 ng'osula ku street bivumo kibenzo kubanga oli sivinga buli nnaku ku myaka 10 nopangisa mu Kisenyi mu video hall ng'osula ku form myaka kati gwetebereza bivumo kibayinza okunvuma bestawulirangako mujja mungwirako eddalu lyammwe mbulako nga people power fuck you temuda mutumanyina nemanyina namwe otumala ku mirembe gyaffe nze yewulya nti wali wa people power njagala onombe physically sagala onvumire ku internet nonya ontuneko bivemo by'amateeka twetwale hands down mumanyina manyanyo omuntu wasirika taba musiru omuntu okera kumacho okusirika naye wekitiibwa tesigenda ate musiru mumulinyeko mugerenga mumanyira okwanga nti omuntu musirise tajja kuvayo kwogera okamwe muwe mulanyo muvuma nnyo mama twakasoka okulaba people power UPC yali wano nga y'amaanyi ne movement ejagenda nze siwagala movement sagala people power sina chenjagala kumpa mirembe jange tontabala sikutabala womba tontabadde sijja kutabala woba ontabadde nja kutabala katomaka guno gwendiwo buli yalanvumyeko ngenda muvuma nange mutege ntunaffe tumanye okuvuma lwakwerekereza n'ebitibwa byaffe nenga tumuwala nga tajja kundaba nga nvuma ku Facebook kubanga manyi muwala nga ali ku Facebook esawa zino mundiko munjologa mundisiza amanankali mundisiza biki olwoka mumanye okuvuma ebigambo ebiwemula mwakali wa people power mugere mumanyire banyammwe ebe musinika kaka ebinyo gwe MC Nomani wa South Africa gwe MC Nomani gwe wanvuma nga toli kyali wange gwe MC Nomani gwe todange Uganda MC Nomani gwe ganja Nomani gwe MC Nomani
tomanyi waje ntambulidde okutuuka wano gwe MC Nomani gwe kakensa gwe mwa bloga befuula abakabimmwe nze nyakwatako bloga omuwaati nja kufuna bloga nakyawa kyawadde ensi nze nalabalabadde ensi nako wensi ebimuganga muzungu omuntu okusiika tebala muti omusiru abantu tusiikole kubanga twedeserving ekitiibwa kyaffe nduga tukatwesekereze ne mutuddako ne mutumanyira ne mutumalako emirembe ku data wange onfugireko ku simu yange onfugireko ne mbulamu wange oba bulijjo onfugireko gwani olwokubanga wagira Bobi Wine gena akusuza ennyoko fena tunali ya Bobi Wine wanafuga ajja kujja nsomese mwana wange nze bya Bobi Wine tebinkwatako naawe oba afuga oba tafuga yamanyi bizibu bye ne Museveni bye tebinkwatako oba abafuga oba tufuga yamanyi Gasiya mukira musirika amasimisa amanyo olwakanga omuntu musirise ne mujja mumanyira notagingako nogenda ku post ku page yo temuda mukusirikako manyo gammwe zinako akuwadde ensi ate nkyaliwo paka saa 8 mutegente ensinzibu ebizibu ina bingi mwadduka mu Uganda mufaawo fe tuli mu Uganda tuvanga mudduka mu Uganda mutumanyira jangu komawe Uganda oleche chetuli mukati enako nerumira ebirede binerumira mujja mungwira ke dalulia mu Gasiya bu people power wakali wa people power za sijaba wemula sijaba vuma sima sijaba wemanga bimpanenze ndi bagamba mwana buli muntu waddembe olwaddembe kwagala kyo yagala olwaddembe butagala kinjagala nezikigeza kantu kujja kumanyira kumala kumirembe ja ku page yange jinakira kumacha okugulawo nga waliwo akapesa kagamba like or dislike woto jagala jifeeko genda nina mtu malake emirembe kuladi mtu mazeke emirembe mubivulu mtu mazeke emirembe ku Facebook mtu mazeke bula mtu mazeke Museveni atunyigiriza people power tunyigiriza bula mtu mazeke emirembe mwaka jira people power yamwe mufena yo mazimwe banangi mutama kato senga tubawo wa president muna atukola ki munagenda mutumanyira manyiriza we mutyo kati singa mmufuga esawa zino nze mwatama people power nali njagala nnyo newe nako mwakera kumachogeranga muvuma buli muntu nze nja bevumira nze bloga ina mvuma wati nja kutandika ku family gye bakuzaala mudayo ne mwesa misena mbako katonda bayambe ne mufuna obutuze gye mumbeera mu bisibya mwe gye mumbeera onvuma ko gunja kunonyereza ko ne family ne mama wo ojja kulaba ojja kakasa nto ku simu ni abantu abekyawa si inabwe tuwe twelumira Museveni atukarakata people power tukarakata ononya kemerembe ku Facebook eno okusanga people power bikumanyira ogenda ko wabweru tokiza kutambula mama fe tuberewa olokanga muina sima people power tumbavu ne people power wanyu mune kawalaji kwanya ni bitu binjagala okwogerano nga byo biva kuda ku ntobo y'omutima gwange pulira nnaku n'obusungu Uganda yefuse kise kitategerekeka mumuloza mumuli bana mumuli bakatonda ogamai katuna masiro kulomezako Museveni obanze ya muleta zisironda akwera sagala kulonda sagala na kumanya ebyo kulonda ebiri nete chikera kumacha kungana ku postinga kintu chenjagala ku postinga problem yange ebadde ya ku postinga kintu kya simai Dr. Tim Tamale mbi postinze ngo mtu wa postinga postiye neteka ko ebintu byange benjagala govude yo tanike kumanyira ngo vuma Bobi Wine namuvumya ko nza muvumi oba Dr. Tamale ya muvumi mwa people power mwavubuka mmwe nebe bikazi ebibere Dubai mu biyumba yombamo mudene mudandi simai mudda mu Dubai mumanyi koma Uganda on facing onvume ngondaba nja kumalia kenda kujina jenterekede myaka 3 nini ndakuyanga kuva njeterekede myaka 20 njina ku mutima gwange enuma mudde munzungira ko mungwira ko darulia mu mwana bipopo biro binenge manyiramu omuntu okusirikira ngira kufuna akavuka kamaka people power wekati kajja banyumiza aka kamu kajja kira kumacha kanyumiza ba people power banne bako mumanyira mugera manyire bali muri salisa nzite mujja kuntisa tisanze je mvudde wala ate mbadde struggle ngo kubera nkyendi kati temumanyi wa jempiso kutuka no wendi okwagala obutagala kyo yagala kigeza ojo manyiro onzire ko mfude onse yalinge mu peji bya people power mwaka jiria mwe mundisa
oba nali kende ku makya nzije wambe bannange ndi wano minister ne school fees mu mpeeyo mwaka lya people power yammwe mwe mnamvuma mutia eno page yange ndi waddembe okukola kyonna kyenjagala ate nno munziguddeko olutalo nze by for information saagala Museveni yantuukaano Museveni naye ate mu people power mugenda kuntuukaano nammwe mutufukidde ekizibu eno Museveni atukalakata watulina emirembe okufiira comfortable ye Facebook yo ne ku Facebook bakumazeeko emirembe olwokuna balina abangi mu kigrupu bakuzeeko bakuvumye bakusherenze mu bigrupu byabwe musinikire muli amanyo gammwe abapipo wa munesonyiwe nze mpali spectator omuvubuka Ousmane Nabize Hamuzani Kasule Hamuzani chero nga kaze into anomuwe Hamza muganda wange kankubulye kino nti mu life eno mulimu ebintu byotaswa kema kya kuogera mu bulamu bwa nze obutogera kwa about omuntu we kankubire simu amberedde ki nze obutagala politics tekigeza nti zino sagala sirimirwa Uganda nemirwa nnyo Uganda njagala Uganda buli muntu alina time ye eyokubeera mu nsi muno bulungi eyokubeera obubi Museveni atuka naye nga nzisagala mama tagala Museveni omusajja atufuza